Bananga abebu soga kodeyo bakagwa. Olwe kumi n'omunaana teruba sala. Obutasula na bakyala bamwe muwe kyabazinga ekitiibwa. Ekyo nange neegasse wamu ne katuukiro wa Busoga. Nawe tojja kukola ki? Dokita biri Busoga. Nafa ku lwabiri mu omusambo ogw'omunaana 99 twagikola. Ebyaddala? Kiri kikulina bananga abe Busoga neegasse ne katuukiro wa Busoga. Dokita Muvawala. Banange temugenda mu nsonga z'abazinga zaagendako muzeesonyiwa olunaku lumu mbakubiza mu mwoyo mulungi sibalagira sibaduumira naye nange nkisaba busabi nze mwami kakalaamu njagala obuwangwa bwange bwe mbwagaliza n'abalala naye buganda bakikola sya banange temusula ku bitanda ne baba musuze wansi temuliraana abantu bammwe lunaku lumu kyabazinga afunvuwe sikulimba ovaako kyo olwolumu owaye olwolumu lugenda kutaana Fever Uganda Limited. Company yakakasibwa government okutwala abantu ebweru, yetaaga abalenzi n'abawala okola mu ggwanga lya Qatar, Dubai na Abu Dhabi. Ngaba cleaners, waiters and waitresses, cargo handlers, neba security guard. Wabulanga emisaala mirungi ddala. Jukira nti balondola n'okufaayo ennyo. Eri abo be batwala ebweru okumanya ebisingawo kuba ku namba 0764-574-527 oba 0764-672-688. Basange kofises zaabwe ekitende ku mwenda Entebbe Road. Muna Uganda wangalira mu diaspora America, Canada, UK, Australia ne Germany. Ng'okyakola emirimu ebiri kw'esatu okweyimirizaawo. Okola akaseera kawanvu, okola ku weekend, okola ne ku nnaku enkulu. Tolina kadde n'akamu okunyumyamu ne famire yo yadde okukiringa nabo. Omukisa guguno nkwanjulira enkola ey'okukolera ku mutimbagano online business. Kolera awakawo oba mu kifo kyonna kye weegomba mu nsi yonna. Awo n'ofuna akaseera n'abantu bo ng'eno bw'oyoola omudidi ng'okola ku mutimbagano. Tekikwetaagisa bukugu bwonna abakuyambako webali okuyisa mu mitendera gyonna. Okumanya okukolera ku mutimbagano yita ku www.d-flux.com oba tukubire ku +1 925 241 3563. Kolera ku mutimbagano ne babinojjo bakwebuzeeko. Sinzira okwata mutulaba. Mbakubize subscribing, sharing, commenting, sako n'okubunyisa omukutu gwa Uganda byogere mukutu gwa YouTube era mu nsi yonna gye musinzira okwata mutulabira tubebaza nyira netubaagaliza kyemusinga okwagala naddala kyemugezaako okwata mutambuza mu ngeri emu oba endala. Ebiseera ebisinga bibeera bingi nnyo ebitutabukako naye bwe tuba tusobezza ne mutusonyiwa ne mutuwa chances endala etali emu etali bbi etali ndala newakubadde nga ebituukirivu naye tugezaako okwata tubikola bwe tugezaako okwata tutambuza mu nsi mpolampola. Nseka kalamu the answer jakuba ali ku kamera. Olunaku luno olw'omukaaga tutindigga olugendo ne tujjako uko mu kitundu ekimanyiddwa nga bakiyita Bunyaka. Bunyaka mbayitayo Bunyaka. Bunyaka Bunyaka ambasada wakyo Muzeyi Magala yabwewa ekyalo tekituulangako tekigaa nti yeggwa naye wasiima busiimi. Obwa ambasada bukuyisizza butya? Si bubi banafuuka endagiriro y'ekyalo. Ye mbadde luddawa mbadde ebadde w'obulenzi ne bagamba ye ogenda wa Muzeyi Magala kunzi wonaako ojja kujja otule wano owulidde mama nereka tukole omuzukulu ono mulabye naye alinaafuna obugumi ya picu naffe tuinaoli muzukulu wange bamwita picu wadde yagala bafune we bakwatagalira owe Kampala n'owe kyalo bajja kulwawo okuzanya. Owe Kampala omwana we Kampala okuzanya n'owe kyalo
omuwamwe naku satu na amumanyira kati nono namalo okudugala kati abechalo babasanga babunyeta soka namula bange ekitisha walo wano mwami yali abeerawo yali na mama wawo bamita mwami mayungwe mwami mwana wa mwami sekamwa mutali wa mwami sekamwa mtu mukuru mwami mayungwe zali miaka nga kaga mwetano hati mwami mayungwe yaina abana be ngaba bi nzokula bachenja nasoka jira bakubana ba mwami mayungwe mukirana mu musanfu Farida Jenny waliwo n'omulala bali abawala bajjanga abaana abo basatu era nze n'okulaba abaana abawala abambala empale nasokera ku baana ba mwami mayungwe nga bajjira mu mpale ati basanga nga tugubagubanye tuyina amasanda mu mimwa ogikola bwoti gikyekutte kati nga b'omusemberero yamuzanye neye ng'akutya akati oyo okuzanya n'abaffe basanze beeyiridde dda amazzi oli ate asumulula ttanka ataapo ne kavaawo n'abuna teyanaabe n'agenda atuula mu ttaka abaana b'ekyalo kuvanze babenatandika okulaba abaana b'e Kampala n'ab'ekyalo enzanya yaabwe bandala era tebayaffe ati okuleka oyo nga nsi ye muganiridde ne bamuleete wa jjajjaawe wano nasooka amanyira nti eno bazanyira mu ttaka eno banywa babeera mu bitabo enkuba bwetonya mufuluma ne munaaba emazzi g'enkuba akati omwana w'ekyalo bunyaka n'omwana avudde Kampala bazanya birala kati mwami mayungo oyo obulamu bwe obusinga bumaze ndoza na mu London era n'abaana be abasinga ndoza Sekamwa Moses yeka yali kuno abaana ba mwami mayungwe mwenna mbatumiddeko Sophie Jenny bemayine besimayine nze mmanyi mujja kummanya ate kumpaka banze nabeeranga ne jjajja mu Jenny nakakaawa kakati nga bajja bateke nabwe bati kati n'obatunuulira bw'oti noonya w'obatandikira ng'era naawe tokola ki nabo ne banoonya we batandikira nga nabo tebalabawo oddugala nnyo batukula nnyo walidde ffene n'osima kadoma kakati gundi muko jangu muko soko je yangu ama ki example eh muko soko je soko je soko je hati ninzo kulaga mukodomi wangu oyo yabunya okuzanya kwekyalo akati omwana we Kampala enkananga mukodomi wangu oyo toshobola muleta nazanya noyo muko eh muko mukaruwa Mujo, muko jangu wana. Jangu kati wetaka kwegayirira. Owa. Ale bafu jangu wano, ngenda lero kunyumya ako nawe. Jangu wano. Agali mukodomi wa jangu. Wano wenkula biro bulungi jangu sembere eno. Ale olaba ono mukodomi wange. Hakati ayine emyaka, oyine emyaka mwe. Kumi na gumu kati owe Kampala owe kumi na gumu wasisinka nono asoka kumwekanga ate nono asoka kumwekweka ali mu munafu obulamu bwe tulimu ate teri kulwala okuwulira ekigambo infection tanagendako mu nsiko ali bwe buno obulamu abaana ba mayungwe bwe batusangangamu teri kulwala infection ebyo ebirwadde ebadde ndoza biwulika akati avudde awaka kati si mukaaga kitundu ye balio biwuliddeko enkoko soni infectionis mbiwulire era ebyo byeri eyo ku kibuga kati bali kunyonyola batya oli aiga yawulwadde enkofu soni kati waliwo obulwadde obutajja waffe kati enkofu soni tasobola kujabunyaka ng'anoyaya kubanga ye yennyini nebe yandikutte abalaba n'abatya nakakati ono ye mutandikira mulekaawo era wagwana nankinga jangu ono nowe Kampala
atogenda kulaba era akavuya akaliwo naye jason eraga ngwira zinga iyo nedda obulamu bw'abaana be Kampala tekuba kweraga kababe mmwe njangu eno nonono onono yalabika ava kunaba ubundi onabyeko kati onabye ngoteke nanyi atowe kyalo bwati ataba yeralikiriza jangu nonono mugende muzanyi ayo omuntu otukula bwatu kati mugende muzanyi kakati oyo mukyala ate naye aba yeralikiriza alina okuddugalo singa kaawo okumakinga ne banne era kakati oyo bw'anaaba ayagala oluzannya obulungi alina okujja nga n'engoye kala ozeerabidde kuba balina omuvugako mukimoto mukidomola ate kirimu ekituli ngaakabina ke kasooka ku ttaka era bakuba empale wamugulidde ya sweta bayayaniza amakugunyutige omanyi tali kituleeta ntondo nga bantu butamanya wa gye tuli ne be tulina kuba tali kituleetesa ntondo ku bantu nga butamanya wa gye tuli na bisanzo bitufuula gye tuli ntegerekeka akati omuntu we Kampala ne bw'oba osanze afumbye bbiriŋŋanya omutunuulira ng'awa omusinga ebijanjaalo byeno nabulimuntu ateekawo ebijanjaalo bye nassaamu amazzi nassaamu ennyaanya n'wakatungulu kyayongeramu ekyamaanyi guba munnyo aha n'omuzigo akati ebintu byeno eno ewaffe eno mu kyalo gye tuwangaalira bibanga bya kigagga nabaavu era abeera z'obwavu ndala nnyo n'endowooza z'abaavu tulina ndala n'abagagga balina obwavu obu endowooza zaabwe ndala nnyo n'obulamu bwabwe bulala nnyo era bw'onyumyako n'omukwano gwo nga mugagga olaba nga nabo obulamu bwe babukwata bulala naawe omwavu obubwo bw'obukwata bulala akati ffe abaakula tubyawula tolina gw'otondowalirako era gomanya nti ono ali watuufu era akati kankugw ekyokulabirako ffeaba ffe ŋŋanze eyabeerako mu mbeera zombi n'enziraba nti omuntu w'e Kampala ababwati n'owekyala ababwati nze toleeta mwana wo nannumya mutwe mbamanyi nti ab'e Kampala abaana baabwe babakwata bwe bati naye tabu weeri yennaku okusindiikiriza ngu mwana waalina kuba wange ebyo byonna ebitiibwa byo bimwambula n'atandika kumanyira bulamu bwagenda okuwangaaliramu ne bw'oba ozze naye wano nze nsobola n'omubwakakeeka oba n'atuula wali naye babaana baffe tetubaaliirira ne bw'atuuka kulya tuulaawo ku ttaka nga yeerira mmere ye nga yeebaka naye ab'e Kampala buli kintu kimulwaza buli kintu kibakwatako embeera n'ebeera awo ebirwadde byogambye byo temubirwala eno waliwo olumba olutatuluma kakati waliwo obulwadde situroko kati ku kyalo obunyaka okugamba nti gundi yakubye situroko zaamukuba waliwo kano akantu akaluma omusaayi okwesiba bulaadi kuloti ebunyaka ne babikayo afudde bulaadi kuloti ye ngaani yamukebeddamu mugambe kuba otuuka mu ddwaliro ng'ova bunyaka oli okutuuka ozuula obulwadde mu bulaati kuloti ekuluma ekibanja oba okimazeewo kyonkikakasa essente ezikebera omuntu okutuuka okunyonnyola nti bulaati kuloti ekuluma na nkakasa nebakugamba lwofa baba neno gye wava baatundayo eno tufa bikutuko lwe lumba olw'ekyalo olutegerekeka amangu tera kati ebunyakamu ng'ani abeera ebunyaka high blood pressure bamugambe waliyo olumbe ffe lwe tutalwala nga kuba mukama yalutusonyiwa
Hari kanguwe chokula bidako. Nze. Nzolumba olusobola okunzita lwangu lwakutegeera. Era abantu balutuuma erinnya. Nenga si musawo ya lutuumye. Basiriyo musawo asobola kunkebera. Kutuuka kwekyo kinuma. Okomye kasana. Kati nze banyinza oku. Nze siinayo lifaalu. Esuka dwayo lyekasana era bwesuka eba kiboko. Ab'ekiboko ne bakuweereza emulawo. Nze nabagati bambisanga kukubeera enzize ewange. Tayira. Ani akali bakutwala ekasana ne bakuzi mulogo ne bakuzi ate nga ne sente zigenze nga n'obikuma tebabitegedde. Nonya bulamu ssebo. Obunoonya naye nfuna oja kukkiriza bunoonya. Ani nkugambye bwe nti si buli agenda eri nti afa. Ekitugaana okugenda eri butaba na busobozi bukola ki? Bukwongerayo. Akati otuuka emulago ne bakugamba mugende wandegeya. Ekituufu nga temulina senze wano ne bagamba nti sikani yewandegeya ya mitwalo aga. Kati eno ffe tulina wali ogugundi ku ekasana simanyani bakabira mitwalo etaano. Sikani. Eyekasana mu ddwaliro mutwalo. Eyekiwako yeesatu. Eyokulakyo era bwezityo. Akati nze ne bangoba ekasana. Nze ne bagamba kati temuyitanga ku kkubo eridde ebunyaka. Balina ebintu bye bakebera. Si sikaani eno ey'olubuto. Bakebera ekibumba, bakebera omutima, bakebera buli bintu bibaawo balina bo bye babiyita. Sikaani eno sikaani ey'olubuto. Kati body check-up. Kati eno munnakyala agikola ng'omujjawa. Ye nga essanyu alijjewa. Eriyaje eyo kwekebeza omulimu mubiri gwe akati nze kankugambe abantu bekyale enfa yaabwe abantu bonna emyaka egifiira mu ddwaliro jikola nko myaka nkaaga okudda wansi egisigadde gifiira waka wanji emyaka egisigadde okudda waggulu gifiira waka olw'ensonga ojja n'olwala olwaleero awababa akabuguutano buli mwana wo najja kangeze nze tola ndi sitaweza wa data nendwala kati bubugutana kabegwe nebakubirojja nobasindikira abi mu mutwale keka ekiwo ekasana nebantwale ekasana nebanjulize ekiwoko nebakubira batugambye tugende ekiwoko tubulake emitwala abiri kakala munozi wayo nenkera nobongere 10 oluddako nabo bana ebizibu byonge omuntu ebikumala kasitwaweza wiki biri. Emikwano gyonna gitandika obutabaawo ofuna ebizibu nga nate bambi abantu bwe babadde balowooza bajja kubaawo naye nga nabo bambi tebalina busobozi kubeera abantu abasinga bakwana mikwano giri mu mitendera gyabwe kizibu omuntu ow'obukadde 10 okuba n'owobuwumbi obubiri nga mukwano gwe nejjukira n'owobukadde 10 ayina ebizibu byakoma okuyamba mukwano gwe gino 350 kati bwe bakujja ekiwoko nga bakusabye obukadde 3 ku wiiki emu gy'omazeeyo balina kuzza waka nze nina mukwano gwange wali haaja twabuguutana ng'olumbe lwakamulumaawo gwali mwezi gwa 10 ndowooza taata wa mwami badi nze kankulage kuba kyenjogera nze nkimanyi nina obukakafu siwala na mugagga siwala na mwavu era sijerega mwavu sijerega mugagga netulwala nfuna yaffe tufiira mu nfuna yaffe ekyo nkiddamu sijerega baavu kuba nange ndi mu bo ate siwala na bagagga sibalinaako buki naye tufa nfa nfuna yaffe aji mukwano gwange Adamu Kalule yalwala mu budde obulungi nga buno emwanyi tuzira bazengedde ebamutabali mu mwami Badru weziri mba mwami Haji yazala mwami Badru oyo mukwano gwa nawaka weziri twakagula akapiki kapya USC 018 weganga nebe kiba kumusombera bintu tubikola ki tubisomba nalwala mwami mujjukiza yiye akagula emmotoka mpya UAR 093 gana galamba ganene yali evugibwa mu nganda wa mwami Meja Segawa abo mu mwami omwerabidde yafana 2-3 nze muvubuka omugagga wa kuno ngenze ngisanze wali noonya mmotoka yakutwala mukwano gwange
chiwoko baji namuli date mpya basabye mitwale eji esatu njisasude bano bagamba tufumie pichi pichi mwa bali yaina kapichi pichi df 1038 ngateka no kapia ah una tuleno amulere iyo muvubuko mugaga we kuchalo ndese muruka tebanaji samu na muto tu sadde mwaka faliso tusonze yo nkoze chama gero jomu kubalwada baso kwa kubo bebe ya bagi na mumoto kwe chuboko wane neta hata wane na mtu alanga kagari ye mwiji alina yetu buka kubo ye orumula ya kakati nkukamba balwada balwa alamfuna yawe tutute haje chuboko mkama muwe chumule chemirembe ngarwara kakati alini kola wa mwami kajimu ronati bulibwe nyinyuka awo awa maiga ochaga ina nogenda nya sibiatia eyo wichi nojukuba wali edda ko olambule ebiri okudda ke yo wichi toli nyayo ati haji yaina muchala wenga mugumunya eranze nala bya abachala abasalawo ajati nulu nabiteme mama wa mukolu begono yali musaji yabuzu bwai echi tubeza wano omulwadde atawona omulwadde atafa ekitugaana okudde waka hajati nja kunyumiza lwe yajjanja balubega nga bamusazeeko omukono okugulu okugulu oyo mutabani we akati ngaagamba nadde yanga nti magala totuleka ku motoka eyo lete nagirangayo ku pikipiki genda olete mumotoka tudda waka nga mazeno nubanga kiwiikyekyo akoye hajati ngaakoye omulwadde akoye abalambula tukoye kati abalwadde abagagga ekibalambuze ebayo ebyokulya kakati ate eno gwagenda okulaba gwe gwe baagalayo ekyokulya abagagga we batuuka we bamaliriza mugenzi omulabako nga bagaa tonyedde kacayi tonyedde kacayi osanga emigaati giryawo kakati babaako n'obuntu awo obukubeesabeesa ate owoomwavu gwe gwe basuubira okutwala ebyokulya oteekamu entambula ate nebyonoobatwalira nebagamba nti omuntu gwe sigenda kulabako ne simutwalira anti na bennyini wakajjanja bameka wakabeera n'abalwadde bameka nabyo nsonga nnyo kakati ffe tulabye ku bantu abalwala n'alwala emyaka 9 senga wangawe umeri najuma yalwalira emyaka 2 mweji era nze abantu bagenda baga yani lwaziza ku muntu nebabuuza mwalimu lwaziza ku muntu nze nafiwa na abantu omwana wange nebaga nabagamba mbabuulire kino nkyogera nkiddamu baabanga katonda yasazeo otwala omwana wange ekyo kyemwebaliza kyokka nesijjanjaba twajjanjaba haji oyo emyaka egi haji netumukuba awaka bw'oyitawo nga tebakuŋŋanye n'omanya nti mulamu bw'olaba abakuŋŋanye n'ogamba nti agenze yatuuka okubeera awo nange olumu nga neerabira okuyitawo otandika n'akasigiri kawola mpola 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 omuyo n'ogusitula ate lwe bamubise emyaka egi haji gye yamala awo mukwano gwange n'afa naye nga n'abamu tubabiikira tafanga tafanga kati yo omugagga babagamba kati aliku okisenyi bamututte elandani bamugyemu ekibumba bamusaza akabina bamusaza akanyama batutte kano ati ekigaana omugagga okufa nga akyali muyi nti abantu bamuteekako ebirowoozo ekifiisa omulamu omwavu nti abantu bamugyako ebirowoozo enjawulo fe tulina wano omusajja bamita Abudu Kasoma yafa ku kurisimansi ya 97 eryawo ate bono kakati ebyo byebye kakati awo wennyini kati ate omujja ekampala zensinga obungi tewera nirowooza olaba akajanja kabe ku kibuga abafe tebannabakoona yegenda kugirira etomere bwyeka kati ati alina okusooka naddukako naabo naleekaana ahali ndowooza okirabye
Hali nebioge no kuwele za toja bitegera. Akali tali yo pijipichi nge jiri dewe kubate bama ina kumanya. Njate wa mulese. Kari kangu gambi. Nibyo tali kumala mumanya. Nawe babala banga banji. Nwa pijipichi irasi ba. Babu, tali agenda kubatomera. Jirunji boba gude, babu dete banda batomera. Nasinga kwali. Tali yuko singa ya kabye da. Abe charo. Abana be Kampala tebagumira bisago. Akati abo balaba be charo. Nokwa ya bako ne kumiyembe nako. Tali mnafana wanu. Babo pibiche bakubi. Awide ya kaba. Ninga tewali atalumizibwa. Akati olw'okuba abantu b'ekyalo baamanyira ebisago. Ekibagaana kuddamu giwalampa. Abantu b'ekyalo. Kati singa kubaddeko owo singa emirango egiri wano n'abebusukkako babadde balina okujja. Hey, kakati kubaddeko era atukula. Nze ebintu mbimanyi. Akati seba abantu be Kampala oba abagagga balwala olumbe lwa njawulo era omwavu we Kampala olulwala bapa ab'okumuyigo basookawo ne bajajjata ne bajajjata mmala ennaku ezi olwokuna bakubira gye bamuzaala ono atulemeredde mu gye owabaawo embeera esitula abavu mu kyalo ogenda e Kampala bagenda nabo ne babeera n'akasigiri ka nnaku ezi nge nebijanjalo bizika ne baga nti atuku nafe katuliende ko mucharo tumujanjabe che chifisa abavu je babazala ase baba gagga bafira je babera ne baleta bulesi mirambo ate baba avu be Kampala balina kufira je babazala anjo bande muzigo mubade mukubakerere na ngambo waka toinza kulwala na kusalo tocha ina gonyumya naye ni bangandi bajja kusitula uteke wali munyumya boche basoko kole cha magezi kukubira je bakuzala abe bakuzala be baba amuna abusobozi bwa na kusatu obukubera kechiwo eruwe ejinde wa emulago nabo ne batijja ne batijjamu emwanyi ne bazifulumye zali mu nsonda ku poloti ne basalako ne balabanga tachuka kole bangandi aa gwe mwanyina yeno ofune mmotoka ezitwala omulambo nyingi katutwala akyali omulamu wakiri abeereeyo abeereeyo era kyobola baabe Kampala bababikira wafa munnange munnamwe nno munkama yamujjuludde ne mweteekateeka akati te baba gagga bakugamba buganti mutabani wo yafiira Nairobi nga bamutwala kugira kakati asooka bamuteekako ku funeral service emukuume kakati nga neeyo bebategeka aw'okumukola ki aw'okumuteeka yenjawulo y'abaavu n'abagagga ono yagenda okufa nga muli haaji yagenda okufa nga n'abamutu babikira bamanyi haaji yafa myaka etaano akati abantu bonna baga nti omuntu olwaza tebalwazangako omuntu alwala n'afa nga nammwe mwamuvaako dda mukolubega ono yabeera emulaga eyo nga bamusazeeko okuguba n'amalayo emyezi musanvu nenyina yatuuka omubuuzi owaayo bana ab'okufa baafa gwe tofa nyina yamubuuza nyina yamubuuza owaayi bana abaali obaokufa baafa gwe tofa ab'okuwona baawona n'okubasiibula ne babasiibula gwe towona okituufu oli kuki siirime ndibeera kugwe ani dokita omu bamuyitanga dokita Sempeebwa n'agamba jali namuga nti aa lubega ono yandiwonye naye tayagala kulya yewaliza akole ki ko ajati n'agamba mutabani lya mangu nze nyakuddayo nina okulima nina eri ebisambu byabizika
Oriye no towo na tofa. Sarawo chimu. Nalo bega ya gama na tumuya mama wanga. Si subira yo mama mulala, nenga de subira mange kunga amba chintu echo. Tubega na tani ko kweka kabokola chi okulya. Nejukira. Buli alide chijira kugenda sadi ye Kampala. Kahari yajira nga namuga mama ampe bafu na ajimuwa. Namu yito goku bilo goku za na Mwato we sora, mwato yitu wako chafuria. Gori ya fuiza. Tosora kwe situla. Hakati omuntu ye nobu wadobu kuruma nebuta kusuti. Nebuta nga kwa kukuta. Nebuta kutila muna kubili kubabubi. Mwumbe runoru okukuta mukama yandi tuyangu. Kuganu sukangu na kwezi. Tade kwa laka mukama yandi tuyangu. Kuba yata. Tewali yo chibao wansi wanju mangasika donda. Na yetu ino obuzibu nti. Mukama akutwa akugeze sechi gezo norwala. Nofa nga ne yali mukwano kuwa mchawa. Kakala mune mwemala bukubanzi wanukundiri omwezi gumu. Todda mukujja ne olugudo lwe baluta bombolo tanya nokwera bila bwe balukwata noga akazi twayitanga wa bule tasu oyinza kubanga oli mutufu zambi manyi kubanga gojola bana abantu abawo obubaka mukuzika naba wa essente mukwabyo olumbe dala singa abawo obubaka baba batufu mukuzika lwaki kulumbe balusonda teruwera dalanga gebogera ge mazima je abanga babo obubaka kukuzika baba batufu ekibonyabonya abana baba muri kwa kibaki ekibonyabonya baba muri kwa babana babantu omuntu akwata kazindalo nayogera nova onga abana bomufu obegoma noka kale singana ange kitanga afa nemfuna bono bono obuyambi nemukama akamute amute ochuwe mumu wiches ejali emikwano mujukubire simu nga okwata na gonu stanu na kubuza alwa na yaba twiranze kakala mute wabanga wo mtu yena kabegwe bakuwa kazindalo njogereko bakure kasomo bakampozi bakuwanga kulaga kuzika kwa teri yogwe bawa kunjogera ko mundi mukwano gwe bo mukwano gwe gubadde nawe mubulamu teri akoma mukwano mubufu tona bana chusa amwe rap tunawo sisobola chichu usamu kubambira byennyo ari yagalo tuyamba je wano mukyama abantu bayambira mu kamera nga bayamba lwa kamera nga tebayamba bintu bitufu kitufu choyogera khati nze sagala yo muntu yena era ne mukyala wanna kubera nga kutwaliza twaliza koko kubudde butuke ku time nze yange mmale naku nyate mogera kutwaza budde bwachi nze gwe jangu kuzika tambula gende maka ngundi kuza ugali nyenda kuzana mu musawo December 5 olwa lero lwempezeze emyaka ana kuchalo bunyaka kuno hey twajja abiri mu rumo gwe 10 chinana mu esatu 40 years ebule naku satu nyumele miaka asatu mwe vili mbusha jeja angafa nato kuwasa kuwasa miaka jiri abili mmonana mugoku vili nga abili mbili wezi yeno wera abili mmonana kuchampasa waye hee wali kuchitundu era miaka ana ana ngandi kubunyaka kwenda bidebo lichirunji na bulichibi kwensaza abasajja abaine emitima emirungi lubega ne badiru kawoya kuchalo chonna ha abo mbula mu bwange bebazirawe bange nesanga abasajja abakuru zwali wawo musajja bawa senga wange najjanja ba mukazi wenga ne bwaba kasana tali nyayo nga woli nga wendi namutwala ne wa doctor wanga ne tumala yo wiki satu ngo musajja tavudde bunyakao kugenda mulambula nene naafa nagabwe namusaddaki demoto ano sanga ne cheki kacha abantu ababuja buja bwebati zena janja bo mukazi oyo senga na magala kuba 2011 bamwa nti mulwadde omutima nga tugenda nga eki mulago muli mu byenzi mukaga agene mulago nero yafa nga wayise emyaka munana je mujanja bidde ate lwe namusaddaka
nesajje siru siru erita neba yagende ekiwo kokali yowala ziri mailo 12 okuba wano teyajja yamala yo mwezi mulamba nga bamulongosezaniya nene napangisha ne motoka ne mukima awakanga lituddaa okulubalaza ne mutwala ne mujanjaba abaana be basatu ku baana 10 be bajja mu ddwaliro be yafalwe bamanya ate olule musaddaase akati ekyalo obunyaka emyaka ana olwaleero ekyalo obunyaka nabbako ekyennyanja kyesaalyako oyo omusajja gwe mbadde nkunyumiza antuma okutwala omwenge kasana ku ggaali ye bamba wasenga wange ngamba eggaali eno togiweekangako ekintu tebakutumirangako ekintu nti ye kati fe tubeera wali mala otwala omwenge nsanga mulingiriza abafu manuta mwami Wilson Yiga kakati mwami Wilson yalina amakaana mulingiriza yaba atya omuntu gwe mba mutunuddemu gye mulingiriza nalingiriza ewuwo waliwo muliraanawo owomuddeebo kati ng'ali ku sayidi eri naye ng'ali walako ne muliraanawo omulingiriza aba akutunuddemu kati ati waliwo owomuddeebo waliwo muliraanawo ng'oli nono bano baliraanawo bange mu luzungu kye bayita neighbor kati wano sina omulingiriza aha ate yo naye eri wange si ye nningiza kati musanga mu mwami gwe nasanze saidi ze mukona awo banaye isakutegedde linya naye yakubuuzizaako nnyo ntumiddeko na ne mwami rumbu ye yakubuuzaako yankubirako anonyako minoko omanyire tabuuza kugwata avume anza mpeko aha nedda sebote akugoberera kizibu kizibu kubanga nzikiza mu katikiro mayega ate ye gwasiba avuma kale tugende mu maaso tugende ku kinyanja tasobola kubanga njagala kakati nga nsibako kyennyanja bwe nsibako ekyennyanja kirumira yajanywawo omwenge nnyini ggaali ntuuka wali sanga omusajja mubuuza kirumira omulabyeko nti ye kakati nsumulula ekyennyanja nkisonzeka mutontagalirako nsooke ndeete wano eggaali kati genda mpola mpola tontagalira kati yatya kiba kiddo kiba nga cyucu kimera wano ne kitwala bbanga ddene nnyo tomala gakitema era otema enkumbi n'ebuuka kibayita tontagalirako kakati nkwata ekyennyanja bwe kiti kya kiba ati nkisonzika mu cyucu kibye ndyo anti ono yaŋŋaana okusiba ku ggaali ye ekintu njagala nsooke nsonsekaawo ndeete wano eggaali oddeyo zireyo wali emmanga wenkirese munnange ntuuka wano mugamba eggaali yino ŋŋaŋa nti sooka ogende engulu ogambe senga wampeeyo siringi 5 sasule omwe nga nvuga nga ŋŋenda ndaba esiringi emeka bampa 5 asusule omwenge nga nkomawo nga oli sente zimubula nga nkomawo nga muganga yaddayo omugamba abikule wansi w'omufaliso nga nzirayo nga ampa sente nga nzireeta mpanteekaawo eggaali nga yo gitwala awaka nina otwala eggaali erinkomyewo ku bige nejjukira ekyennyanja kiri mutontagalirako obudde munnange mmala otwala eggaali ndeeta emisinde nzigyewo ekyennyanga kyali kibaddewo nayira oba embwa ye yakirya oba ono yandaba nga nkisonzika ye yakitwala nange simanyi kati jjukira abasajja b'edda gyanaasula gyagula enva kati yali awo alina omukyala we baalima mukyamukyala nagabana kati waali mwami Wilson ye mukama ye yamujjula mu 2004 kaakati bajjula doodoono omumyufu bamwamulabako aba n'ebitibwa ebiti ng'ababuuza ate enva ze naguze nti waziwaddaani nti magala onagasya kati owemagala bali abanaku enva nabo tebalina kyebalya bayinza obutali ezo naga yakeera ku makya nga nvunaana kubba kyennyanja naye nga ga amazima nokirya saakirya
olumba sifuuse mubi. Awo tukutegedde nedi neewuunyiza. Omulundi ogwokubiri ng'ennaku z'omwezi kumi ogwekkumi kinaana mu mwenda ngenda ewa mwami Benoni walusimbi emakindi. We ndaleka emmotoka nga tugenda banyakazi ewa Nisikini. Nagendayo nga munaana nagenda musanvu none sepiti nga munaana eneefumba Independence edda twakuzanga Independence sepiti egenda vva Makindi ejeefumba enva ogenda vugisa kigali nagendera mu takisi ya mwami Ssemwanga waliwo mwami bamutanga Ssemwanga kakati ntuuka eri waliyo kyamu omuwala bamutanga kyamu bambi yafanga asatu ogwekkumi biri mwenda nebamuzikanga bbiri ogwekkumi n'ogumu biri mwenda waliyo kyamu ne Nanteza kati kyamu yalina essente kakati kyamu aleete ssente aziwanika bwati waggulu kati ate nga nze ndi mukamugwanya amala oziwanika yeetegereza alabe waziwanisa teri aziraba nze nfuluma muki mukamugwanya ngangamba jjajja yali ampita jjajja golabye ssente zange wenzitadde bwe zibula gwe amuga jjajja muna mubuzukulu ssente sirina nze gyenzitwano tuukayo sikolaki zituukayo naye nga zirabye saaziraba saate nali teetaaga naziraba munnange nga nvaayo nga nzita wano mukakomera nga tuzanya nga obudde buzibanga bukya tufuuka ku Independence mwenda kyamu mugamba bantumye sepiti abeeka ngaga nti weno tewakunyumira ogirobeera eno akati jjukira buli wetusulawo bagula amata ga payinta nkuŋŋaanya ebipapula bya payinta ndi mu bipayinta nga bina nza nanyabakakasa nti mba Kampala kati munnange tutuuka ku lwekkumi kumi na lumu kyamu agenda okuddayo nga ssente yazitaddewo eziri kyamu ng'agamba kitaawe mwami wa Lusimi nti magala yampitanga jjajja bye ssente nga bampita mu ddiiro kweyo enjuju olaba emakindi nga bakava ku papaasi eyennungiaha nga bantuuza mu musango gwakubba ssente nga nyingi zitya nyingi gyali emitwalo ena mu kasanvu nga ne bwe nzijja nenzibuleeta wano ngula yiika z'ettaka ssatu ena mu kasanvu nga poloti ya 2-5 yaliku 2-5-3-4 awo mujulayina nga ne bwomuwa 1500 akuguza majulayina yali yazaala omwana wo ogulubowa naye lubowa yafa 8-9-9 mu mwezi gwokuna julayina yatandika otunda ekibanja nga takyeguya 1500 akusaya 2-3 zoyina zakusalira kakati ne bannumiza bwenzi by'emitwalo 4-7 muganda wange Walusimi n'afuluma ebweru n'embooko n'afuluma ebweru n'ajja atema embooko agitema kwaka akakomera simanyi wakalaba kukakyali ako kati embooko yakakomera nagirowoozaamu gye bagenda okumpisaamu nayitamu buyisi nenziruka paka lukuli naŋŋanda nsambya kati nno byonna mbitegeera ate munkuze nga ŋŋenda waliwo omwami babadde bamuyita mugwanya bambi yafa bamubulamu ne zooni namba bayita mugwanya zooni erukuli wano ng'oyambuka booti bano abakatuliki bazimbawo ekiseminti ebiyinja kati awo waliwo ero sibayita mugwanya mwami we bamuziisa neno wabutungulu n'olumbe lwe balwabiza ndooza mwezi guno nga mpita awo ŋŋenda Lubaga nga nziruka kakati n'abadde baagala okunkuba jjukira ndi wakyalo ndi mwana muto simanyi Kampala ebyokungu ate nga babivaako batandika kunoonya mwana amuze nga bannoonya zuwira 11 bansanga eno ku soya bbunga
mbitegeera maze kula atenti nali bungo olwo banajja wano nempita kati awali sapiensa nenzija ku toto yabesije nempeta noonya linziza bunyaka ate ntunudde eri ate nodda kansanga nenzira kansanga kakati gye bansanga banziza bakyamwangamba nedda jangu kakati baddayo waliwo muwala bamuta nanteza bamusanga yaguze kiteteeyi bamanya nti nanteza yabbye ki sente nga bambeera awo bambudaabuda nga baŋŋamba biki biki akati fire baali yajja ng'alina Bishop Inside Kawuma nga babeera mu Sheraton abaagala gye bamusanga ogenda omubudaabuda mulabako nga oyo kyamu ansitula nga ntwala mu Sheraton nga asasulayo siringi zaali kikumi okulaba fire twamusanga ayambadde wivu ku mutwe asotta akantu kali awo tekatambula kabeera mu kifo kimu nga kalinga kagaali bakavuga yalinga akasotta bwati naye nga tekagenda tekadda mabega tekadda maaso kakati ngabeera atuvaawo nga ngamba noyakuddayo ddinga muganga nzirayo nga netawuni entami biriyo byabuke naye nga bagula empuuta wano ekibuye nga tuyitaawo mwogo munaka nomufulejje netujje nekibuye nga bagula empuuta ensiike ne muwogo netulya kati nga nayo bimbezayo kati olwagira nibaŋŋaati tufuweti ddayo ne bantika esepiti netujja ne banku kakati nanteza yandeeta naye sepiti eri mu byayi ali nanteza muwala muto bantise sepiti tugisibye mu byayi olw'enziro njetise kati gwe ntambula naye tayagala ate bamanye nti ali nange ayejjukira ate nange nina okuba naye kuba simanyi gye ndaga bw'omusabira so bere anze tongoberera ate nga olina okgenda naye era bwe twatuuka nanyise mmotoka kabuvubuka amuwaga nze nzirukala ng'ono mukoddomi wange akati nze nga ndeeta sepiti nga baŋŋamba batukujanya akakiro k'ennyama paka netuleeta n'empuuta enkalu nembanyonnyola ebibaddeyo nga nkomawo ku kyalo bunyaka nga mbiriwa byo senga wange najjuma nga bafuumu sepiti tubeera nayo nkulabira ogwo mwaka nawo nga ngumalako bwentyo era tutandise nno bwetutyo naye ebiseera ebisinga era abantu batuuka tene ne batubuuza etwatandisa ebintu era ebintu ebimu byebatubuuza nti bwatugambako kino kino kyakomawa tugenda beera ano bategeezaako nti tripu ye Dubai olugendo lwe Dubai lukyalimu kagoye wezinge tugenda ebisinga byateredde komadi ate Dubai ekoma okgenda wamma nze mbadde nsibye naye bisinga biringa ebyateredde kakati kati tugenda okukola bajja kulisivinga dalwa Dubai tetugenda naawe ani agenda okundagirira bali abakimu bana bagize bulungi abantu gye balisaba bakutegeera kakati olwaleero jajja wange abuze ennaku ssatu aweze emyaka asatu mu ebiri jajja wange oyo yazaali mu mwaka gwa 1919 naafa nga 24 ogw'ekkumi 1991 jajja wange yazaalibwa omwami Zakariya Kakonge bwe yamuzaala yali mwana we w'asatu mu bataano naye nga asatu mu abana abasiraamu baabookya mu lutalo lw'ekijungute ne wayitawo emyaka abiri kuba olutalo lw'ekijungu telwaliwo nnyo 1887 n'88 baayokyanya abasiraamu baalwana n'abakristaayo n'abakatulikiaa ate olwo lwa 86 ate lno lwalike 1800 byetugamba ekijungu tebutaleba bya 1800 jajjaffe Zakariya Kakonge obanza abakitange yafiirwa abaana 34 bonna nga bwe yabayina baafiira mu lutalo era ne wayita emyaka abiri giba kumpi na 25 oba 3
nazaala omwana we asooka ate nga wasatu mu bataano n'amutuuma erinnya Eseri Nakibuuka. Ati Eseri Nakibuuka jjajjaffe oyo Zakariya bwawasa omukyala bwe yazaalamu abaana baba abalinga abaasembayo yamuzaalamu Eseri Nakibuuka, n'amuzaalamu Erunayida Nakiyingi, n'amuzaalamu ne Eriyabu Kakonge. Eriyabu Musoke n'azaalayo n'omulala Nalunkuma. Nalunkuma oyo mukyala wa mwami Kabazi Miti emmanja awo mu Busira awo era yanoobumbe lwabiza mu January omwaka guno. Era yazaala abaana bangi, yazaala abaana 12 basula bantu bakkobe. Era ntumirako ku bataata bange abo baba bataata bange abekkobe ab'emmanja endogge mbatumirako nnyo, mbatumirako mwami Kayongo, mwami Mmale, mwenna mbatumirako abava mu mwami Kabazi Miti yafa 1996. Era oyo jjajjaffe abadde yasigalawo. Ati jjajja wange Eseri Nakibuuka mu buvubuka bwe kitaawe yalwala. Kankusale kirimu kato. Aba famili ya oku Mukasa, Amukasa. Bakozeeyo gundi. Okumujjukira. Eringa bagiyita batya? Eringa olaba museum. Kati yeeyo. Omukyalo oyo. Kasi. Anti ni motoka ddongi. Wikana ddongi. Nasuti. Omujjukira famili. Anti ni ddongi. Byakuyingiza sente children 12 bulijjo abeera gundi mukono nasuuti nasuuti mukono yeyasinzira enafuku wamaanyi amu Mukasa katatu lwakiba mubulamu ene Kampala bamubulira muwa waliwo oluguudo luli awawo Kampala awaneno nga Emengo wano nga webagirira amalwa anti kakati Lutikko ye Namirembe yagisondako bulooka miliyoni 4 yona Lutikko ye Namirembe yabuloka miliyoni 8 emukono alina siku ya mayoze ettaka 8 ate ne Lutikko ye Namirembe awo wansi waliwo ettaka lye amu Mukasa yaye jjajja wa opu Mukasa erinnya yalikolera eri akati amu Mukasa ono najjukirawo wali wenkusagidde kirimi nkyajjukirawo amu Mukasa ono yakola ebintu biringa bisatu ebisinga mujjukirwako. Yalima nnyo emmwanyi emukono. Yalima nnyo pamba. Ye muntu omuganda yasooka okugula emmotoka eyo ddongi. Ekirala n'awangaalira nnyo ku bwa Ssekiboobo. Bwe buliwa? Obwa Ssekiboobo mwami wa Kabaka. Yabulya 1896 n'abo baako 1956. Jeeza yamalako emyaka 62. Era ono amu Mukasa ye yapikaapika Namasole gundi dulusire yinini Namaganda nga bali ne Katikkiro Martin Luther Nsibirwa nga kuliko ye n'ani omulala aba ono Namaziganda n'addamu okufumbirwa Reverend Peter Simon Kigozi. Era ono kyekyamugubya ku bwa Ssekiboobo. Era bw'afa ne bamuziika ku Lutikko e Namirembe. Yali eri mu kibuga? Ali ku Lutikko gwe bw'oba ogenda w'olaba akapande akagamba nti wano we battira Nsibirwa tunula sayidi yaawo amalaalo g'olaba ge baseekako Bayibuli ne nga ga masanga ye omu Mukasa bamuzaala 1871 1871 tuddeyo wali akati jjajja wange taata we n'afuna omuganga ajjo omusawula bwe yasangawo omuwala omuto yatandika okuwanvu y'enzijanjaba amala omukwana agonde era bwe gwali n'amukwana n'amugonza ne babeera naye akati omusawo amala ebigendererwa bye eby'okujjanjaba n'okuganza omwana w'awaka n'agenda wayitawo emyezi ng'ebiri ne bazuula nti jjajjange yali tannafuuka jjajjange nti omuwala w'awaka ali lubuto omusawo nga tebannamanya lwani kitaawe n'amuyita n'amubuuza olubuto lwani
n'amugamba lwa musungu wa busemakula mwami oyo yali yava bukomere ye ndirawero kitawe n'amukuba emigo ng'amulanga ng'amulanga kwagala musawo yagenze basawula era jjajja bw'azaala omwana n'aweza emyaka egi yamugamba twala abaana ew'omusajja gye wamukola ki n'afuna abamuwerekera ne bava ekikonge paka endirawero musingo ku bigere batuuka endirawero basanga omusajja alina abaana baaba ewumeeri najjuma suzani nabukalu eseza navuga serunjo gye ndala ndyerabidde ne magala kerementi ne bateekayo namakula bamutanga Maguleti namakula akati jjajja nadda awaka n'atuula bw'atuula awaka ne wayita emyaka kumi n'aganza mulirwana waabwe ow'omuddembo bw'amuganza abantu b'edda baalina obukyayi ku bantu naye nga tebabwogera n'amubuuza olubuto lwani n'amugamba lwa luleba musajja bamutanga lubeba era waliyo n'essigali ya kika ky'enjaza awe waluleba ekikonge n'amugamba oyagala otya omuntu atuli mu maaso n'amukalakata emiku jjajjange n'agamba omusajja n'amugamba mwerondemu abantu mujje mukyalire kitange osanga n'afuna obuki obuweerero n'alonda sebanenya minsaaki abantu abo bwali bomwamirule ne bagenda ne bagula n'ekita ky'omwenge beeyanjule omusajja yakwata omwenge n'aguyiira abako jjajja n'amanya nti kakoze ki kagaanyi kati nkulaga ddy abantu be bafuuka abenzi nga tebagenderedde bino mbyogera ku jjajjange yazaala abaana basatu mu basajja basatu mu butali bugenderevu omanyi lwaki nina obyogera leero ebula ennaku ssatu jjajja wange aweze emyaka asatu mu ebiri afudde yandibadde alina emyaka kikumi mwena singa abadde mulamu yafa alina emyaka nsanvu mu ebiri kati jjajja wange n'abeerawo emyaka emirala kumi lwali lunaku lwakubiri mwaka gwa 57 ennaku z'omwezi n'olunaku n'ennaku z'omwezi sizimanyi naye lwaki olunaku ndumanyi akatale kejjeza kekookuna mu Uganda nalubabwe ke kasooka mu mwaka gwa 15 ndoza 38 myanzi ne kaddako eno mu 16 wadda wa akatale ke bayita nalubabwe nalubabwe ye yasooka kali eyo Kayunga lwokuddeko myanzi waliwo akatale akaddako bakambizinnya jeza waakuna kabeerawo buli lwakubiri Kibuye n'addaho naye abeerawo buli lwakubiri Kibuye ndowooza ali awo baatunangayo abasajja ababuyabuya abakuuma abazaana ba Kabaka kakati jjajja baba ne bbinika awaka etonnya kitaawe amugamba gitwale ejjeza ewa akasaakaate agikubemu essasi waliwo akantu ke bakuba wansi akatono bayita essasi kati ekiraka ate ke kaba akagazi omanyi abantu bajja kulowooza nti yayina emmundu ebintu by'abantu mbimanyi obyogera lega nti ate binika egijikubya essasi ki munnange jjajja nga yeetikka binika ng'avaayo kikonge akkirira aba atuuka mu kizikibi bwe waawula kikonge ku kiwawu emmotoka benzi nejja era by'omukazi eyamyuka jjajja wange yali mulungi jjajja wange yali yamyuka oba bwe bulungi gye nnabujja bane temunyomba nsaaga lwemunagamba abaana bange banyiriranganyi baga nti awo tebaagalika olaba bwe baba bamufaanana bane jjajja yali mulungi nansi nganze nomubi jjajja wange yali kimyula nga benze esiba ng'eyita omuwala nemugamulaweogaba nti ngenda mukatale ddeka nate njogedde jeza
sajjanga asiba ojo jeja ali myaka ndozanga asatu mwena baya zaya ku 14 na jina abili nga asiba nga musamu moro kana binika yobera wambera wa zakali yakakonge byogenda wangenda wakasakate nga musamu moto kanga bagenda paka jeza kati ekyalo jeza ku mukono guli ettaka lyonna lyaffe lya Haji Yunusu eriddako lya Haji Kifampa kati kasakate yali ku ttaka lya Yunusu nga mugakole binike nene egendamu endebe kati endebe kyekidomola kati endebe zabanga ne liita 18 15 kuba ebidomola ebyajjo ndoza naisi ebitandise mu 9 eyo nga mu 7 kuba tuli tubadde na malebe kale oba nemabege eyo kenipoi ye Kenya yatandika no tuweereza ebidomola nga mugakole ekidomo binike ejamu endebe nange nga bomanyi mugagga atuteko oli auto oba yabanga yansiko simanyi oba yabanga yakwe yazikanju simanyi nga webakole sepiti mbanyanga webakole binika bebaddanga ebinika ekoze eki ewedde nga musa yayina pijoti bayitanga 5-4 yabanga n'omutwe nonfunda eno neegazi wano neegazi we mabega neefunda nga batuuzaako binika benze ekulembedde pijoti ebaako mabega nebinika kurukurukurukuru atuuse mu lujja kuvadde abagagga ssebo baba tebalina tebeekweka ng'avaamu ng'agamba muzeeyi tuze nze ndeese kuono naye nkugulidde nebinika eyo fumbira abaliga kuba jjajja yali wandiga n'amugamba nti ebinika eyo fumbira abaliga kyayi n'amuwa sukaali n'amuwa ebyo ebintuntu omuwala n'amugamba funya omusajja nga afumbira jjajja wange kwe kuva ku lujja olunaku lwennyini abantu abakwana ebyolugendereza era kyovaola obufumbo tebabuwangaaliramu omukwano we gwali munyumidde oba okyamulumya lwakwagala naye aba akwesasuza omuntu yali teyeetaaga kukwana nnaku ezi ulo gwonna omuliro guno ogubuubuuka mubeere wakati mu mukwano naye gweomuntu omutambuza kati abanga akwesasuza lwomwagala agantya emyezi esatu kati kamulage nti mukwanidde emyezi esatu mwagala lumu naye omuntu gwe bakwanidde ennaku ebbiri obufumbo buwangaala ne mba abantu bookyogeraga nti oyo mwenzi si kya bwenzi kya bugunjufu omuntu akwanye ekkiriza teri agenda kumala kwengera wadde okunyenyanga kerubo kakasa nti akwanye ojja mwagala teri nsonga ekwetaagisa ate kuwaawo nnaku bbiri nga yoyo gw'oyagala tajja bba wa bbulu nedda nze kyekintu nkyewuunya muntu n'omukwanire wiiki namba nga teri yakwata bigambo bya nnaku bbiri ng'abijjewa era kyobola babalimba obijjawa olwaleero obyogere nkwagala nnyo nyinire ntumbwe kati enkyozaako ki ebigambo ebikwana tebisukka 5 kati omuntu obimukwanira omwezi ogenda bijjawa nedda nzakakumbuli ogenda bijjawa ofundikira olimbye ebigambo ebikwana ebikakasa omuntu tebisukka 5 omuntu nga bisukka 5 kuleka ng'onoonya mulimba ogenda mulimba ki kyobola bagulala ebibanja ne bagula ne moluka ze batayina bwabudde bwomulwisizaawo kati enkeera we wandibeeredde mu mukwano ane naye oli agala akunyonyoleyo ebirala muntu bakwana olunaku lumu enkeera mugawe tulabagane ng'ajja na birabo byakuleetedde naye ronja n'onkwana olunaku lumu kale enkeera oyo angukwane kyati budde mukakasa obitegeera anazina takumba atuuka mu ddiro atuuka mu ddiro n'atetibula mazina nabwe n'okwalira omuntu wiiki naye kati oba okwana ki nga tendawala okutegeera omuntu bwakwana leero nange nkwagala nze mbagala tazibwa bali kyewunya kitasimbwa ne mutanyi wa Yusufu semakula ne muzuku wa Muzungu Yunusu musooke semakula ebyo byonna ng'oli mukwana lwaki mbikugamba okizuule nti nkulinako oluganda oba sikulinako nze teriiyo muntu gwe ngenda kukwana ne simugamba amannya gange nabanzaala na jjajjange na gye tuziika ne gye nnakyusa omuziika era nze muganda nazimba n'entaana waka saagala mu mukwano wakati bagange omusajja musezi
Nongana, nongani mune nadu pagadde. Nechi utana. Yukwana ya chuka moko mugambi lao. Ahati nedda kakalamu. Mkukwa nyebio nambi kugambi. Nino mchala na abana. Ibyo byabuli jyo. Akati nkera kudamu uchi. Ngena kugamba chi. Nzengera manyi kugambi tusisinkane dinti bweruti. Ngamanya kugwira bidabo bina kusisinkana. Kati ngo munyenyera ekyentala. Mbikugamba lwe kusanze. Nze sirekayo. Era ne chande tebunyaka bwenchu kugamba atwaja kubagiza kino na kino na kino. Nawe byonna notegera tolooza ni nakunyinza nono nyakitange bunyaka. Nze legwayo ndi bwentyo. Nze byange bwe mbikugamba. Akati nze. Toya gari nkera ngalero gani zile mungu sisinga ni basi china echegeza kwa oli wa laga tibi aliko mweso nyo na chita nza sinza kwa na mtu na kubili ase kakalamu akate nina kwe lera mbi kugambi zika angezenze nyo nane mbi marayo halibu nku sisinga nanga wanda zo gani nkera ngena kugamba chima Ochusamu kwa embera. Eyachi. Obanga wazize we parawuda ngoli wa manji. No manja no somo mduga na yono. Zoro kubawe banja kwa. Kwa siwa kilasi. Taka wantua kilasi ya waguru. Hey. No ochusa na wetu. Kakati atenga ataya kala angabu endi. Kilasi nzino nyakochi. Buli muntu akwana afuna ye. Kakalamu wale okwa nyumwana na gandu wala kuserena. Hela banonya loji ya mitwali itani. Kubane ya manyozi ina. Neserena abata jimanyi. Teri muntu akwana muntu kwa atali guredi. Bila bokwana teri guredi yo ye yabe miezi notukana okutwale motoka teri yo. Nga bakazi be babileta muntu akwanyerero muga enchanja kuddamu obaluli no muwaluna kubwo omuddamu. Nalo nga halfula bakanecha kali enchanzile nzize kuti. Ebyange byawedde yo. Nawe no binga makubira ale kubuza ye yangu ali akuzala ntigundi ye bamuzala wa tigindi mavawa. Hati nkero wena kunga mbaba bako jabo bachi. Hmm? Ndatu bino bintu bya kutete, bya kutesa. Akala mwakwanyo mtu wale lobyo. No mkame kona kure diyo simba. Edanze njini wa Uganda biogere. Mkona nemuse magarobo mulaba. Mbela kone omufu kono gwenti. Nali neguni neguni. No bimala yo. Nakanga mbyo nambi uli. Encha tusisinkane encha ati bo musanga encho gena mugamba watege kichira kugamba okirowoza kuchi na huta musinero woza kati ngodamu oronga azira muchi ngochusa kapodio ah urando babo mlimba iwo limba ngolimba ero mwate mugenda kuwangala mubulimba sebo zolo pamwe ngoloko ku si changu obufu omukwano gwo nogo limu obulimba eh teguwangala niye era abakazi bakwalira mu kubulimba nze sikwalira mukazi mu bulimba ndiye munange bino empire ebagamba bino wali ali yandi bana kati acha bikozesa simanyi munja kwagala paka simaire ke Victoria wili kalira era mu mala da hadi ba mekaba akwana nga baba subiza ne ete kaliranga nako Hata omusubize ennyanja okkalira. Nawe gy'omanyi etekalira. Nyenda kkiriza. Ata kote kuba mukwano. Olwo muba mugenze mu bya buganzi kuganzaako. Twawula omukwano gwennyini. Mukwano gwennyini tebagulimbya. Ekyegeeza gwe oli munafu nnyo mu bigambo ebikwano olina bitundu. Nze manyi. Nze ekisookera ddala nze mu 93 nga mwenda okitoba. Waliwo muwala wange yali akola bwa busigaano bamuyita Nsirise. Nsirise twagenda Nsirise nabya ayina kanjako Nancha ye Nancha kati mulamu nga Nancha bambi awerekedde bano baserebu ahali Nancha ye abera abantu buli gwe atuuka gwe bagabana ye Nancha yatambula nadda nensigazaawo Nsirise kati waliwo omusajja baali bamuyita Michael Nyanyiro nga akola ku namunu ku taata bayitanga namunula ranchi UPX 175 yali akaddu nga Tammy Boy yali ayambadde engatto eno ya sandaka nga sibye n'omusipi ogwa masidisi n'empale ya Jeff n'akasaati ke kakati gati n'angamba magala jangu omuwala oyo mwagala
nina ne mugamba muwala nkufunidde omulenzi nakana yayina nyakabaliga omukazi nemugamba nedda jatubulira ebyokulya nakanakikakulya kakati ki jajja waabe bamutwalire sepiti bayanga ebinika naafuna obufumbo naafumbirwa omwami Yunus Musoke Ssemakula owejjeza namuzaalamu omwana omu Yusufu Musoke Ssemakula azaala nze kati jajja wange yafuuka aba amansa abaana mu butali bugendere lwataata we era bannange kino nkubiriza abazadde abasajja bambi olumu obukambwe bukendeereko jajjange yazaala mu basajja basatu abaana basatu nga byonna biva ku taata we naye yo omukisa gwe yafuna yasooka zaala Zulaika Namakula n'asembya Yusufu Ssemakula naye nga bakitaabwe banjawulo abamu nga ate nga ye Zulaika si musiraamu mukristaayo yali Margaret Namakula kakati emyaka bwegiti buli mugiserebulete guno omwaka kitegeeza kukoledde eddala bulungi ogunkoze bulungi ate olw'okujjukira jejjange okufa kibadde kino toyina bosebosi bwekolaki boterese boserebosinga boserebuletinga olw'okufa kwa jejjaawo Yala tuduke wapalida laka zibe mnyuanyiwo ya kusimule simanyi wali watufu na ye jukirazi na damu le musako kao ni onarebo segirinya ya leka kalamba na ye mzei wangali ati ya njala mchaza kunja ya tuogele muko na ye mchali de na ye nange narinja mchali deko kwa yali ya ngambako nendo za biba itebi sirani biomo kisa kubanga na tifuna mwe misibe sirani yenafuna omukisa gw'okweyongera yo kuba toyinza va ku eni TV nga nnaku yeekututte omala kuba musanyufu naye mukama baba yamulungamya n'afunayo ekisinga obulungi fenna mu nsi tubolerera kuyitamu kasaa toyita mu madaala kugwa wansi naye ng'oyitiddemu bulungi tekirina buzibu kiikyo omujjukirako akaseera kwashyalinga naye luli kyemujjukirako okusingira ddala nti yali mukyala wange yali omwagala nnyo nga n'abaana bange bamuwuliriza nnyo nga mukyala wange amwegomba nnyo nga nange bwe neegomba mwamiziwo oweeruweero kwegamba n'ekirala nze bwe namusanga nze engeri gye yayogeranga nnyo oluzungu mu Luganda nze nali mmanyi wa malala yaweranga oluzungu mu Luganda oba Oluganda mu Luzungu kyekyakyo ye muntu ayogera ebitaano eby'oluzungu ebina nga bya Luganda ebina eby'Oluganda ebitaano nga bya Luzungu nebagenda okwesanga nagenda okwesanga ngaekimutawaanya lulimi ndowooza nga yagaana okunnyikira olumu ku zo nga zonna azaagala zikozesa zonna azaagala kuba ndowooza zonna azimanyi kati nze kye nasinganga n'omutyako ne ŋŋamba ha era nze bwebaŋŋaa nti tulina omusisingana nze omuntu ayogera oluzungu mu Luganda mutya nnyo oba ayogera Oluganda mu Luzungu kino bibiri Luzungu kino bibiri Luganda kino bibiri Luzungu kino akati nze kye nali naye bwe namusanga kama yampa omukisa n'atanneemoolerako nti omanyi abantu aboogera Oluzungu mu Luganda obudde obusinga gaba malala ekituufu zombi ennimi aba asobola ozoogera nga zeeyimiridde naye bw'ateekamu amalala alaba nga zonna alina ozitambuza oluki obulungi olumu kyekireeta naye nga ye nga mukyala Farida Nakazibwe saamusanga mu buzibu era ate era bw'olabira nti abantu baba bamanyi abantu bebaliko mukyala Nakazibwe bwe twali tukola puloguraamu ye bwe twamusisinkana yeogera Oluganda lwokka kyemujjukirako ne mmanya nti kiri akikolera ndowooza era ba ekisaanidde naffe n'amanya ab'ebunyaka n'alaba ne keeki gye twatwala etunulanga ab'ebunyaka yali alabye ku keeki zennyini neyaffe gye twatwala eyaffe yali eriki yali etunula kyalo omanyi ebintu bibiri mu nsi tebabikweka oba bisatu oba bina obwavu tosobola kukweka bwavu era n'obwoba wali mugagga n'otandika okwavuwala abantu bamanya n'obwoba wadde oli mwavu n'otandika okugaggawala abantu bamanya omuntu ow'ekyalo ne munnakyalo kaabenzi aludde nnyo nga nzijja e Kampala
era otuuka e Kampala ab'e Kampala ne bamanya nti olimu ekyalo n'owa e Kampala n'obaoyagala onyigirizibwa otya era olw'e Kampala oluleeta mu kyalo okitegedde obuyivu bwe n'obaoyagala weefuule kangwenga ekyokulabirako mwami Sebaana Kitto Mukama amuwa ekimuna ekyeminene yagendako eyo okusaba akalulu ne bamunywesa amalwa naye era ne watudde balaba abaasoma abagwana ddala bwe batudde naye abeekakaatisemu obuki obwekakaatiriza n'omuntu ataasoma buli bwoyagala okwefuula eyasoma era okolayo ekyaba taasoma ebyo ebintu tebabikweka kiringa mpisa omuntu ow'empisa ennungi n'obaoyagala obulire mu b'embi ennungi zivaayo n'okolayo ekyempisa ennungi ow'embi n'obaoyagala onyigirizibwe ofuuke ow'ennungi era kayitamu okitegedde akati embeera n'ebeera bw'etyo nti ebyo ebintu byonna tebabikola ki tebabikweka naye balinda nakazibwe mukama amukulembere yonna gy'alaga amuwa omukisa abantu olumu ffe tuba n'abawagizi ffe be tutawagira tuba ne batwagala bwe twagala abatatwagala olumu si mu bugenderevu olumu baba tebamanyi nti tubaagala kyova olaba nti tuba n'abantu be tufiirako era ng'oli osobola n'okumulwanira naye ye nga tasobola kukulwanira ntegerekese munange akati nti bafalida nakazibwe tubeera eno ne tubaagala nnyo nnyo naye nga ye olunaku lw'olyagala omusisinkane abawa bulumi nnyo ng'akutwalira mu balabe be nze abantu bangi bempulira nti njagala beneesalako ye Farida teyatusumbuwa ye ye teyatusumbuwa naye nze waliyo bengezezaako nga nali mbaagala omukwano ne ngusala lwakweyisanga tebamanyi nti mbaagala akitegedde nogamba nti omuganda yagamba nti bw'osika ekitajja ebayankoko n'omuganda yagamba nti ekigaana kigaana mukakitaawo taba nnyoko asigala mukakitaawo kati nze eriyo ebintu ku myaka gye nnina ng'omuntu okusigala nga mukwano gwo ng'abadde waggulu olina kufuba bw'aba abadde sereebu noweeyongera kuba sereebu bw'aba abadde bya mugagga olina kuba mugagga kati nti abantu abamu bwe batyo ne tubatwala olwaleero nno olwooza tunaasukkawo njagala obba siibulira wano njagala obuuzaako omukyala meta Vivian ali mu USA webalikwate ngaotugeemu ku bantu abagoberera video zino okuba weetandikira paka weekomenkereza nkubuuzizaako nnyo ne maneja Roja maneja wa Spice Diana bebamu ku bantu abalaba video okuba weetandika ate nga naye munyini kiyinza okumpa obuzibu nanyini kubikola kubanga baba batunonya abantu abalaba ezo video paka eziggwako naye simeki yali akirina nze nange teri video gyendaba paka okiggwa nze buli video akati ate sisobola kuba na video nga nange nyiniyo sisobola gira ate noŋŋamba abatali bannyiniyo omanyi kiringa muntu kugamba tekanifa nti okugamba ekyo nakyo kyeteekemu teriiyo muntu akujjanga n'akugamba nti kakalaamu nkunyonnyodde ebintu bino byakyama nga ye kyayita ekyama kyamulemye okukuuma ng'akireetedde gwe okimukuumi teriiyo kyama kibafulumya ntegeerekeka era nze buli bwe nkugambanga ebintu kakasa nkukkiriza obigamba abalala naye omuntu ava eri banne kino kankibagambe ffe tetulina byama bye tujja bakuumira nga mwe bibalemye okukuuma oba olina ekyama kyo beera nakyo lwoli kimpa nze nabwe nyonga okyogera kubanga teri kyama kiremerera nnyini kyo kikuuma ate nze nkikukuumira nze vidiyo nziraba zonna kati ate mutabuse agenda azanya ate wabaganye tubadde tukola n'olaga nti obwekyanbanga lyati bamuyitagenda ozanye genda musitule n'omwana mutwalire n'omwana mu muyonse mugende muyonse onyize ntumirako omukyalo omu abeera Dubai okay, nkutumira ku lwokubiri nja kuba nkusindikira ebintu byo ennaku zino zonna mbadde ntawaana
naye nkutumiddeko otegedde waliwo n'omwami omulala naye abeera Dubai. Nja kuba nkuweereza obubaka bwo ku lwokubiri. Ye Dubai okkiriza ogende? Tugenda. Mugende, mugende. Kali katulabe ka kisolo kimalirize ekyo. Nkojja kwagaliza olugendo olulungi ku luno. Byateredde? Byateredde. Yange byebyo. Tumirako ku mukodomi wange Lubega George William. Naye nga ab'ebusoga bo abantu badde obaagalizayo nabo omukolo omulungi. Bannanga ab'ebusoga kode eyo bakagwa. Olw'ekkumi n'omunaana terubasala obutasula na bakyala bammwe muwe kyabazinga ekitiibwa. Ekyo nange neegasse wamu ne katuukiro wa busoga. Nawe twajja kukola ki? Dokita, biri busoga. Nafa kulwabiri mu omusambo ogw'omunaana 99 twagikola ebyaddala kiri kikulina bananga ab'ebusoga nenegasse ne katuukiro wa busoga dokita muvawala bannange temugenda mu nsonga z'abazinga zaagendako muzeesonyiwa olunaku lumu mbakubiza mu mwoyo mulungi sibalagira sibaduumira naye nange nkisaba busabi nze mwami kakalamu njagala obuwangwa bwange bwe mbwagaliza n'abalala naye buganda bakikola kisya bannange temusula ku bitanda ne baba musuze wansi temuliraana abantu bammwe lunaku lumu kyabazinga afunvuwe kikulimba ovaako kyolwo olumu owaye olwo olumu lugenda kutaana ngakolo badde obufunye ate abadde akugulu bayepanga yonna zingamayo nebyolusoga nanyami mu lusoga mwenna abakungu b'ebusoga mukobere bakagwa boona bagoberere ensonga olw'ekkumi n'omunaana ogw'ekkumi n'ogumu bonna wansi baweese kyabazinga ekitiibwa si byampaka nebo munegalira mundu nemukola mujja kuswala mujja kubanga kakolokooto yali ange emmere mu kisiba yamala n'aswala so wano olw'ekkumi n'omu olwabiri mu omusanvu ogw'omwenda ogw'omunaana fe twakikola ebuganda ebuganda nze n'ebyakyabazinga afunvuwe njagala abantu obulombolombo bwaba amawanga gaffe tugaagale nnyo tulumye abalala abaga nti bw'oyogera ku ggwanga lyo oba obasosola obuwangwa eggwanga butonde teriiyo basoga baatema kiyira kujawula ku buganda obwo butonde bwa katonda teriiyo baganda baatema kafu kujawula ku bunyoro obwo butonde bwa katonda ye awulira nti bw'oyogera ku ggwanga oba omubodde naye ayina eriye agende buliye gye batamuboola ye lwaki omuganda bw'ayogera nti nze ng'omuganda olwo lw'ososola naye nga paramenti ya Uganda erimu busoga kokasi erimu buganda kokasi erimu lango kokasi erimu ankole kokasi lwaki abantu beesiruwaza nti omuganda bw'ayogera ku buganda aba asosola makerere waliyo waliwo babiina gurupu baziyita nze nagendako wali ebukalasa abalango nga baateekawo akapande abaganda baateekawo akapande lwaki omuganda lwayogera ku buganda bali muleke tumanyira abaganda twewa ekitiibwa era eggwanga lyaffe tulyagala muleke kwefuula nti bw'oyogera ku ttaka olwoba ososodde abaganda ettaka lyabaganda mu nsi yonna tukwata kyakubiri okupima ettaka weerozi ye yatusooka abaganda ne baddako emyaka 12-13 n'emyezi 7 n'ennaku 11 lwaki mugandi bwetwogera ku ttaka olwo tubasosola nammwe mwogere ku nte abala boogere ku bulo abalala boogere ku kasooli tugende nti ayo yayogedde obulo yasosodde abaganda ayogera ku baluulu n'okuwasa kwa njawulo mwabagamba nti tusosola abantu lwaki temusigaza amannya g'abaganda anti tuli mu uganda yawamu tuli mu buganda batandika otuuma amannya agafaanagana nga gonna g'abaganda tutegeere nti temusosola naye omuntu aba n'erinnya ly'eggwanga lye n'agamba bamusosola nga ye yennyini ye yamala okwesosola nga tali na muganda yamugana kwetuuma ly'abaganda agaane kumusosola naye n'odda ku bagaana nti baakusosodde nga n'erinnya lyo bw'olyogera lyennyini ery'obuzaale bwe gwe wennyini wamala okwesosola mani muleke tumanyira abaganda basigala baganda era bakitiibwa
abasoga bayina basigala ja kankwe chokulabye ko wafe nabagereka obabali yise bantu kali nawo babavunane wali nawo tabashe nabagereka ina bantu bamu se ina bantu tuino omami yakuzizere mya ono we omuyi owa bagwere ono gwe batutte yagenze yo tuino omushinga wa rwenzi ruru kati nawo batume baganda manyaga baganda oba nabo babayite bakabaka bali muleke kweugula zanga munyola lyanga bintu ndide ya mukisenyi nedide ya kumutala tisinga yavudde kumutala ne bagitira ku kisenyi oba tolidde muziro gwo bino ebintu mubiteeke mu okutegeera muleke kwogera wakuba mwagala okwogera teri muntu asosola ggwanga butonde bwa Katonda amawanga gaffe omuganda ttaka abanankole bulunzi abasoga bulimi n'abengulu kulima kye mwagala ogandi fwe bwama bw'obeera wanaabantu omuceere bagusuubula ggulu obulo babusuubula ggulu omuwemba bagusuubula ggulu omuwogo bamusengula ggulu kati lwali tetugaa nti obuwangwa bwabali kulima bw'ogenda ebusoga we wasooka omuceere supa baagusimbaawo wonna ndowooza kamuli genda oyigangaawo wonna bali makasooli bamwita dduuma feno buli omuganda ky'osooka okuba nakyo ttaka na maka omunankole kyasooka okuba nakyo be bagenda kuwasa bagoba nti fekiwasa wano nze era neewuunya abantu abawuliza n'omuntu agaa nti abaganda basosodde musimayi batusosola mu mawanga nga naawe olina amannya agalaga nti weesosola n'ogamba nti basosola nga naawe tonakkiriza gwe wennyini weesosola n'oba n'erinnya ery'eggwanga lyo kufe naawe ani yeesosola nze nalina mukwano gwe bamuyita Museka n'okufa yafa twagenda nga mutabani waagenda kuwasa ne bagoba ente 12 fuba tuba tuwasa baleeta mutwalo gwa taata lubugo lwa maama na lubugo lwa ssenga baba tasosola ente bagaba zaaki ye aba tasosola eri kasooli balimawa kati tulina ine bantu eno tulina kyabazinga tulina oguni gwe batuteri kati tulina emolimoli tulina omuvubuka kati no omuntu ddala nga yasomako ategeera nawuli omuvubuka nawulya kyabazinga nawulira oli gwe tugambye ani omwami w'abagwere omusinga nowulira emolimoli oweteeso nowulira omugandaomusinga abagweno kaseese hey, nobawulira nogamba nti ate munsi basosola kakati abantu baagala amawanga bagafuuke ekitajja kisoboka banemukkirize Katonda gye yabatondera yeeyo teri abasosola mmwe mwesosola lwabuteetuma mannya ga ggwanga lye mwagala Ssaabasajja Kabaka awangaali nenaabagereka agerekera obuganda sanga lya mbogwe bamuwe mayiro akenda azizanyiremu kulakutana n'ensi yange Uganda takumira mpira abankumire thank you.